الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. متين دمالونجي قوشتي والله سبحانه وتعالى أكل الزا إلى سازيوك بانك تسين كنم كسيرا كنو tumwebaza Allah subhanahu wataala olw'obuwangazi bwatuwadde okutuusa essaawa eno nga tukyali mbassa, ate abasinga mu ffe nga tukyali balamu bulungi ba mibiri. Tumusaba Allah subhanahu wataala atteeka embadde mwebaza, ate akaseera ka kyatwazise atusobozesa okuba nga tukokoleramu ebyo byetusembeza ku mwanjo gyali. Tumusaba Allah subhanahu wataala atuwa erimu egasa, atuwe n'okukola emirimu emirungi, atuwe ne riziki ennungi. Talandaga mbasaba bakadde bange tugende ku tumalirizeeyo kitaabu zaka olunaku olwaleero insha allahu taala, tubeere ate nga tutandika kitaabu zakatul fitr. Allah lwanaabakkiriza okuddamu okuba nga tusisinkana insha allahu taala. Twalaba omulundi ogwayita bakadde bange twayogera ku hukumu istithmar amwali zaka, abaffe kikkirizibwa ku investinga mu sente eza zaka, sente nga zikunganye ziri awo netuziinvestinga mu sente eza zaka. Aya eri loud and clear, innama sadaqatu lilfuqara walmasakin bakajeggwerako nteeka omunaana egy'abantu abateekeddwa okuba nti babenefitinga mu zaka. Abaffe waliwo embeera yonna ekkirizisa etukkiriza okubanga ssente bwe ziba zize nga za zaka ne tugamba tuzidaivati nga tugamba no katuinvestinga ssente zino, let us establish a factory oba an industry oba. Abaffe kikkiriza ekitwakyaba omulundi ogwayita ne tulaba ku mateeka agamu agafuga bannyini zaka. Olwaleero bakadde bange njagala tubeere nga tulaba ku abaffe ekiramulwa kitya. Nzikirizwa okukwata zaka yange ne njiwa mukadde wange maami oba taata, awil walad oba bwe mba sikiwadde maama ne taata ne njiwa mutabani wange, awi zawuj oba madamu akkirizibwa okuba nga ssente ze za zaka. Mukyala, she's a business lady, akkirizibwa ku ssente z'okuba nti azikwata n'aziwa bbaawe nga zaka. Kubanga walaba pointi esembayo omulundi ogwayita ne tugamba nti assadakatu ala almiskin sadaka, okukwata zaka n'ogiwa miskini oba omwavu oba owadde zaka oba ebeera saddaaka. Naye ate waala dhi rahmi, naye ate singa saddaaka yeeyo gikwata n'ogiwa owooluganda lwo, n'ogiwa owooluganda lwo ate eba sadakatun wasila, eba saddaaka oba owadde zaka oba owadde saddaaka at the same time n'oba ng'ogasse oluganda. Kitegeeza nti oba okubya ebinyonyi bibiri n'ejjinja litya limu. So from that point of view, we tuwuliza nti abaffe kati mu mbeera eyo nzikirizibwa nange ssente zange saddaaka yange zaka yange okugikwata n'enjuwa taata oba maama oba n'enjuwa mutabani wange gwe nzaala oba n'enjuwa bba wange. Abaffe kikkirizibwa oba nedda? Sigambye n'enjuwa mukyala wange kwa kyanjawulo muko, naye n'enjuwa bba wange. Abaffe kikkirizibwa kiramulwa kitya okuba nga zaka njuwa taata ne maama oba n'enjuwa mutabani wange oba n'enjuwa bba wange? Naam, abalina ekitabo tugende ku page 573 573, agambye nti yajuzu sarfu zakati ila alwalidain wa in alawa wa ila al-awlad wa in safilu idha kanu fuqara
وهو عاجز عن نفقتهم. أغام يتشكر الزوا تشكر الزوا بنا يتوفون لا تتبو شنو مختصر الفقه الإسلامي أغام يتشكر الزوا أقوات الزكاة نوجي تيكا كبكات ديبو وإن على وا نو قد وقلو مقلو هتكيزة تاتا oba tata wa tata oba tata wa tata wa tata oba tata wa tata wa tata wa tata wa inna ala wa nokudda waguru yonna tukirizibwa okuba wa zaka wa ila al awlad eranga batukirizibwa okuwa batabane baffe zaka abaana baffe zaka wa insafilu niwa bakiridde wansi amakulu mutabani wa mutabani wange mutabani wa mutabani wa mutabani wange mutabani wa mutabani wa mutabani wa mutabani wange and so on abo bonna ye sheikh alaba nti kikkirizibwa okubanga tuba wa zaka zaffe di idha kanu on condition abantu abo bataata abo n'abatabani bafaabo idha kanu fuqara singa babeera baavu kyokka atenga وهو عاجز عن نفقتهم اتنغا انز سيسوبولا كوبانغا امبالابيديدا بلاوا بافو بكاتي بانج وبابيرانغا بافو وباباتاباني بانج انغا بافو اتشو كانغا سينا بسوبوزي ببالابيديدا يجوز صرف الزكاة اليهم نزكير الزوا وكوبانغا الزكاه يعني جباوا ما لم لانه كونديشنز جيندري دي لو كيزو كوتش مكاد الزكاه وبابا تمني الزكاه 1 كويكوبانغا باف بالي مو بانتو بالي متيكو منانا بتكيدو كوبانت بافنا الزكاه ذاتس كونديشن نمبر 1 كونديشن نمبر 2 كنيمي اكيندو كوبا الزكاه سينا بوسوزي بيديرا Wezo kukamanti, o wazaka tuzina sorudu na labida kwa wadewo. Naam, siso boka. Na wazaza niswabu. Niswabu naita kuu mwaka. Ntambia muka kadekamu. Kwa mtuwa lunga nsamba uwendi. Mwaka nikugwa kwa ni 1.8. Bodi ya 1.8 noja muzaka, you divide it by 40. Kwa kendo kula nko msenti bo wambu tono. Kakati, oina capital. Ya 1.8 mutufu nga tusobola kulabirira bantu baabo bakadde bo wadde batabane bo olw'obufunda bwaki bwezi naye ate nga ogenda kuwa zaka w'okulifayinga okuwa zaka mu 1.8 yo kati w'okulifayinga okuba nti owa zaka mu 1.8 yo akasente akavaamu nako n'okasindikira mukadde maama oba taata oba n'okasindikira batabane bo Echa gamba. Nti, idha kanu fukara, singa bantu wabavu, ate wahua ajizuna anafakatihim, ate nga taina busobozi. Busobola kubanti wala bilida. Na ye, condition indala, obe yoksa, ma lam yadfa bidhalika wajiban alihi. Ebanga liyamala, akizu bawa zaka, ebanga liyamala nge chikula chakula, Techi gamba, tako la chiri wajibu kuyeche ateke duwa kule ya bakade wa matabaneme na achifu, na achitu mazaka. Kumanga, oli chikakata kwa kubanti ulabida bakade bo, bobango ino obusobozi. Oba abana bo, bobango ino obusobozi. Echi chikakata kwa. Ni wantu gami ntukizo bawa. Ebanga malanga bavu atenga toyina busobozi kulabirira ma lam yadfa bidhal wajiban alayhi ebanga lyo malanga kazaka ko bawaddako zakee jo bawadde teku gamba tekulemesa kola chiri wajibu amakuto gamba asau na bawazaka nota kula chote kedwa kola bakaddebo babatabanebo kaswenti integrekse bulungi unatekedesha launja kulinda vivuzo wakadhalika la utahammalu dainan au diyatan
فيجوز أن يقضي عنهم ذلك من الزكاة وهم أحق به. Now which two? Alternatively, batatabu, bakadde baffe, wamu, ne batabane baffe. Singa babe bagadde amabanja, law tahammalu daynan, singa babalina amabanja, nga gabayinise, au diyatan, obanga balina okuwa diya. Diya, ze ssente eziweebwayo, oba ebyobugagga ebiweebwayo. Olw'okutta omuntu mu butanwa. Allah agamba nti wama kana li mu'minin wala mu'minatin wama kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Tekigwanidde, it's not proper at all, kumukkiriza yenna an yaqtula mu'minan okubanga tamukkiriza munne illa khata'a okujjako ng'amusse mu butanwa nga tagenderedde. Allah nagant wa man yaqtul mu'minan khata'an umuntu yenna atto mukkiriza atto muslimu khata'an gamusembutanwa wogena kitabu ya fuqaha kitabu ya banafiqihi example jabatiro kuwa kokumukutto omuntu omubutanwa oba mubutagenderera gamba ngabo enzo kuluma nogenda kutale ogenze kuyigga bogenda okuyigga nola ba kasula akawe okuyagala okufumita effumu oba akasaayi katinoga yalla bismillah nokwata effumu n'olisindika n'olikanyuga wamala okutta nga livudde mu ngalo zo omusajja n'abeeringa dduka effumu ne limukwata ne limutta egyo bayita katilul khata okutta okw'omubutanwa oba okw'obutagenderera. Kakati omuntu oyo wadde omusse togenderedde abantu be tebalina be bafuniramu ng'obuuza sigenderedde. So therefore obusiraamu Allah agamba nti waman yaqtul mu'minan khata'an omuntu yenna atta omukkiriza khata'an mu nsobi nga tagenderedde fatahriru raqaba omutanga gw'alina okukola wakutamuddo fatahriru raqabatin mu'minatin waliyatun musallamatun ila ahli aina okutamuddo ate bwa manasa sone diya diya y'omuntu asse mu butanwa ya ngamia kikumi kakati senga bakadde bo oba batabane bo baba ina diya gibebagadde baina diya jibatekeddwa okubanga basasula oba baina ebbanja ebeetisse fayajuzu an yuqda anhum kikkirizibwa oba fayajuzu an yaqdiya anhum dhalika min azzaka kikkirizibwa kunze mutabane waabwe okubasasulira ebbanja eryo oba diya eyo min azzaka mu zzaka gye mbadde nteekeddwa okubanga mpaayo n'enkwata n'engamba bukadde wange wabbanja obukadde lunaana mbadde nnakuwa zaka ya bukadde bitaano n'enkwata ebitaano ne ngenda n'empebula ku muzeeyi oba mutabani wahum ahaqu bihi era mu butuufu abantu abo taata bakadde baffe ne batabani baffe be basinga okubanga be bali ku mwanjo be bateekeddwa okubanga bafuna ku zakaayo omulala yenna nga tannaba kuba nti agiganyulwamu wallahu ta'ala a'lam. Number two, jukira amasala gagamba nti abaffe kiramulwa kitya okukwata zaka yange n'enjuwa bakadde bange oba batabane bange oba bba wange. Kati number two ngamba nti yajuzu lizawji nzikirizibwa nze ng'omwami omwami akkirizibwa dafu zakatihi okuwa zakaye ila zaujatihi najuwa mukyala we omwami wewe nnaali awampuliriza okkirizibwa okukwata zakaayo n'ogiwa mukyala wo di idha tahammalat daynan singa mukyala wo aba yeebagadde ebbanja nga ayina ebbanja erimusuza teyeebase au kaffaara
obanga inokuba nti abako n'omutango gwasasula ina kafara gyalina okusasula wanahwihima n'ebirala bifaanaganako bwe bityo awo tekirina buzibu gwe ng'omusajja osobola okukwata zakaayo n'ogi w'omukyala wo abeere nga yeegasa nayo asasule kafaara oba asasule ebbanja n'agamba nti amma zaujatu wabula omukyala fayajuuzu an tadfaa zakaataha ate ye omukyala akkirizibwa bulungi nnyo okukwata zakaaye n'agiwa lizaujiha n'agiwa bbaawe bbaawe inkaana min ahli zaka singa bbaawe tukakasa nti ali mu bantu emiteeko omunaana egiteekeddwa okuba nga allah gye yalambika egiteekeddwa okuba nga gigabana ku zaka amma zaujatu wabula ye omukyala fayajuuzu an tadfaa zakaataha kikkirizibwa okuba nti akwata zakaaye n'agiwa lizaujiha n'agiwa bbaawe inkaana min ahli zaka singa bbaawe abeera mu bantu abateekeddwa okuba nti baweebwa zaka omukyala ayinza okuba nga alhamdulillah allah yamugulyawo alina ssente mpitirivu naye nga allah yagera nga gwe bbaawe naye nga wallahi ostahaqa okufuna ku zaka kati omukyala bwafe bizinesi n'abalansi ngaebitabo bye n'amanya nti a ninakuwa miliyoni 300 zaka gye nina okuwa sente ezo akkirizibwa okuba nga akwatako sente n'aziwa gwe bbaawe bw'oba nga oli mu bantu abateekeddwa okuba nti bafuna ki bafuna zaka subira nti tegekise bulungi agambye hadithi evaaku an abi saidin alkhudri radiallahu anhu hadithi evaaku abi saidin alkhudri allah asime ku ye agamba nti anna zainaba imraata ibuni mas'ud nti omukyala oyo gubaita zainab eyali mukyala wa abdillahi ibuni mas'ud qalat yagenda n'agamba ti ya nabiya llah owange gwe mubaka wa allah owange gwe nabbi wa allah innaka amarta alyawma bissadaqa mukadde waffe olwaleerowo olagidde tuwe zaka naye wakaana indi huliyun li naye nze zainabu nga bundaba wano mbadde ninayo ebijero biro byange ninayo eyo goldi wange ninayo feeza wange ninayo ebyokwewunda byange fa aradtu an atasaddaka bihi naye goldi wange oyo ne njagala mbeere nga musaddaaka oba nga muwaamu zaka fazaama ibunu mas'udin naye bbaa wange ibunu mas'ud n'alowooza nti annahu wa waladuhu ahaqu man tasaddaktu bihi alayhim bbaa wange yaalaba nti yateekeddwa yewe ne batabani be oba ne batabani bange nti be bateekeddwa okubanga be baganyulwa mu maali yange oba mu bijolobero byange ebyo mu jewoli zange okusinga abalala bonna zainab bwe yayagala okuwa zaka masulu n'agamba togitwala bwegituwe wano ffe tuteekeddwa okuba nga ffe tugiganyulwamu ka zainab naawuya nga tali sted egamba tasi mumativu n'ekigambo kya bbaawe kwe kugenda ewa nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam n'amwebuuzaako oba n'amutegeeza ku nsonga abeere ng'amuwabula ku kyo faqaala annabiyu sallallahu alaihi wasallam nabbi kwe kumuddamu n'amugamba nti sadaka ibunu mas'ud ibunu mas'ud baawo kyagambye kya mazima nnyo zawjuki wa waladuki ahaqu man tasaddakti bihi alayhim baawo wamu n'abaana bo ahaqu man tasaddakti bihi alayhim be bagwanidde ddala bali ku kifo eky'okumwanja ekigwanira ddala okubanga b'osaddaakira oba b'owa zaka y'ebintu ebyo byoyagala okuba nti oweera ki oweera zaka wallahu ta'ala alam omunno hadithi eno tuba nga tujjamu obujulizi nti omwami yenna bw'abanga ali mu miteeko omunaana na allah gye yalambika musa tawuba aya ey'enkaaga abateekeddwa okuba nti bafuna zaka ate nga mukyala we mugagga agenda kuba nti awa zaka omwami oyo
yaba qualifying in the first place okubanga yafuna zaka ya mukyala we. Wallahu ta'ala a'lam. Nawe mukyala tewali buzibu, tewali mbeera yonna okkezwa bulungi nnyo okuba nti baawo muwa zaka inkaana min ahli zaka, singa tukizuula nti ali mu bantu abateekeddwa okuba nti bawa baweebwa ku zaka. Wabarakallahu fiikum. Naam, point eddako alghaniyi. Bwe tuyita alghaniyi, kubanga bwe tuba twogera ku zaka, nabbi yagamba nti tu'khaz min aghniyaihim, zaka eyo tugiggya mu bagagga mu bo. Alghaniyi omugagga amunyanyo n'agamba nti man yajid kafaafa aishihi wa aisha man yauluhum tuula al'aam, ayitibwa omugagga y'oyo alina obusobozi obufuna, y'oyo alina obusobozi ekimumala kyasobola okuba nga kimumala, wa aisha man yauluhum, n'ekyo ekimala abo bonna baalinako obuvunaanyizibwa oba baalabirira. Tuula al'aam omwaka gwonna, bw'okakasa nti nnina ndi mu possession y'ebintu ebigenda okumpisa mu mwaka mulamba nze n'abantu bange bendabirira, fahatha huwa alghani, oyo nno gwe bayite mu ki omugagga. Imma min maali mawjud, eitha obugagga obusobola okuba nga njidde mu maali weeri eri rede, au tijaratin, oba nnyinza okuba nga sijja mu maali wabula nga nsobola nga ngenda kusuubula nga njja mu byabusuubuzi, au suna, oba nga nina factory oba nina alhirfa, gamba nga nina kye nsobola okuba nga nkola, oli ayinza okuba nga awumba biwumbe, oli ayinza okuba nga mutunzi wa ngatto, gamba nga ayinawoka mwasobola okuba nti azijja wa nahwi dhalik. Ekikulu kya byonna nti gwe tuyita omugagga ye muntu asobola okuba nti asobola okweyimirizaawo yenga ye, ali naaba nga asobola okuyimirizaawo abantu be omwaka mulamba nga byagenda okuba nti abalabirira nabyo weebiri. Wallahu ta'ala a'lam. Akadiri akasemba yagambye nti mayakuluhu man akhadha zaka, agamba ki oyo yenayinayina gwe abakwasibwa zaka? Ongambye seeka baddesa bw'oyiteyoko twalebale mu kubuntu buno tulabe meka kye tuteekeddwa okuba nti tufuluma. Tubadde tufuluma n'okwata ebbaasa, abaffe bw'omala okuba nti nze ezaka tumaze okugibala, fine, sorry, zaka tumaze okugibala, tutera tutandika okuba nga tugifarraka, tutandika okuba nga tugigabanya. Kakati nze gwe bawadde ku bbaasa ya zaka nina kwogera bigambo ki nga bampa zaka eyo? Kansuwe ntepiki etegekese bulungi. Nagamba nti yusannu liman utiya zaka, kiri sunna kweyo yinaina gwe bawadde zaka namugamba nti eno zaka nno zizo ye zaka gye tusoloozezza. Oyo yinaina gwe bawadde zaka kiri sunna gyali an yad'uwa liman a'taahu qaa'ilan, abeere ng'asabira oyo yenna abamuwadde zaka eyo qaa'ilan, ng'agamba nti allahumma salli alayhim, ayi Allah nkusaba obasaasira abantu abo abampadde zaka. Allahumma salli alayhim, ayi Allah nkusaba obasaasire. Aw yaqul, oba osobola okugamba nti allahumma salli ala ali fulan, ayi Allah nkusaba osaasire ala ali fulan, ku bantu b'ennyumba ya gundi, ayi Allah nsaba allahumma salli ala ali fulan, ayi Allah nkusaba osaasire ab'enju ya gundi. Eyimu ku dduwa bwe afuna zaka gy'oba oteekeddwa okuba nti oyogera, oba ebigambo by'oteekeddwa okuba nti oyogera. Wallahu ta'ala a'lam. Oba aw yaqul, oba osobola okusaba n'ogamba nti allahumma barik fihi wa fi ibilihi, ayi Allah nsaba oteeke baraka, saba omuteremu baraka wa ala ibilihi, era n'ensolo ze ozimuteremu baraka.
wallahu ta'ala a'lam ezazimu kudua webigambo akwata zaka gwe bajuwa byayogera nakasemba yo insha Allah tumaleko mlyango guno no muhadara gafugura lero agambye nti hukmu al-ikhbari bizaka abaffe kiramula kitya okubanga disclosing zaka ne mwanja nigamba tuwaye zengendo kuwa zaka okitegeeza kiramula kitya okubanga tutegeeza abantu ku zaka agambye nti man yukhrij zakata oyo yenna ajja zaka mu maali ye idha kana ya'lamu anna fulanan min ahli zaka singa abaamanyi nti omuntu ono min ahli zaka anna fulanan min ahli zaka singa ono omuntu afulumya zaka amaala manya naga nti Ibrahim wali wa zaka tuteekeddwa okubanga tumuyambako era omuntu ono afulumye ajje mu zaka singa amanya nti fulani gundi wa ahli zaka eitha gwamba galimiina oba gwamba ibini sabiri oba gwambano wa annahu yakbalu zaka ate era naabanga akitegedde nti gundi wamba ahli zaka yomu kubateekeddwa okufuna zaka naye ate era ekyokubiri wa annahu yakbalu zaka zaka agikkiriza kubanga osobola okuba ng'omanyi nti ndi wa ahli zaka n'oyagala ompe zakayo n'enkigaana nina nti musolo sijja kutwala zaka kakati singa omanya nga ogenda kuwa zaka n'omanya nti gundi muinanwaye gundi mutuufu ye mwetaavu ekyokubiri wa innahu min ahli zaka ekyokubiri ng'okimanyi nti muinanwa wange oyo wa mu ahli zaka esooka wamba ahli zaka atajikiza nojikiriza kati agamba nti singa ekyo kiba kimanyikiddwa kwona agenda okuwa zaka ngamanyi nti gundi y'omu kwe ngenda okuwa naye yakkiriza ate takola ki ate wamuba zaka agamba nti fayutihi wala yukhbiruhu annaha zakatun kati oyo omuntu afaanaganako bw'atyo nga tumanyi nti mweta ate nga tukimanyi nti mwetaavu ate ekyokubiri nga kkiriza zaka agamba nti fayutihi wala yukhbiruhu annaha zaka kati wafaanaganako bw'atyo ono agenda okugyamu zaka mu maali ye oyo yamukwanga bukwanzi agimuwa wala yukhbiruhu tamutegeeza annaha zaka nti eno maali gyenkuwa nno munnange ya zaka amuweebuwe kubanga akimanyi nti ajja kujagala ekyokubiri annahu min ahli zaka ye yennyini wa mu ahli zaka ali mu bantu abateekeddwa okuba nti bawa zaka kati oyafaanagana ku bwatu titwetaaga kubanga tituminyonyo nti munne eno nno zaka o naagitwala oba nedda oli twategedda nti akkiriza ekyokubiri ate ali omu ku miteeko mugika omunaana nagamba nti wa inkaana la yadiri anhu wabula waabanga omuntu ono agenda okujja zaka mu maali ye wa inkaana la yadiri anhu waba talina kyamumanyiiko tamanyi abaffe y'omu ku bantu abateekeddwa okufuna zaka ekyo takimanyi tu akkiriza ayinza okuba azaka naye akkiriza okubanga tumuwa zaka kakyagambye nti wa inkaana la yadiri anhu bwe kibanga tamanyikiddwa omuntu oyo au kaana la yakbalu zaka oba naabanga tali mu bantu bakkiriza zaka kuba munaye abantu si buli omuntu akkiriza zaka kyobola agaye nti aukaana la yakbalu zaka obanga omuntu oyo tali mu bantu bakkiriza zaka nga wetumanyi ba al bayt omubaka nabi muhammad saa sallam allah yamugaana okuba nti alya zaka naam agamba nti fahuna yukhbiruhu annaha zaka kati omuntu afaanaganako bw'atyo nga situmanyi tomanyi abafe ali mbananyini zaka mbatuteekeddwa funa zaka oba taliimu tu kale bwaba mwali oba bwaba taliimu nga mutuufu ofunye obuzibu okumubuuza abaffe kanziremu katono
wa inkana la yadiri anuhu wabula omuntu ona jamu zaka agenda okuwa zakaye bwabanga tamanyi taina kya mmanyiko au kana la yakbalu zaka oba nitukizuula nti omuntu oyo takkiriza zaka fahuna yukhbiruhu annaha zakatu kati wabanga yebeera kati fahuna mu mbeere efaanaganako bwetyo agamba nti fahuna yukhbiruhu annaha zaka oyo nno tumutegeeza nti munnange kano nno twalo gino ekinaana zivudde mu nsawo ya busiraamu zaka kubanga situmanyi akkiriza batakkiriza kati bwabanga tetumanyi nti takkiriza oba kkiriza tumunnyonnyo tumugamba naye no nno zaka ne tulaba bw'abakkiriza ng'azitwala batakkiriza nga tunoonya omulala asobola okuba nti aziganyulwamu allah subhanahu wataala agamba nti intubudu sadakat abange bwe mubanga saddaaka muzoolesezza fanicimmaahi nakyo kirungi nakyo kyengera kirungi wa in tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqara fahuwa khayrun lakum wabula wa in tukhfuuha wabula bwe mba muzikwese wa tu'tuuha alfuqara ne muziwa buwi bafuqara fahuwa khayrun lakum kyekisinga obulungi gye muli wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir barakallahu fikum wa jazakumullahu khayran omulyango gwa zaka tuleka tugumaze insha allah omulundi ogunaddako biidhnillah tujja kwatunulira zakatul fitri ezaka gyetuwa nga tugenda kuba nga tusibulukuka omwezi gwa ramadan jazakumullahu khayran wa barakallahu fikum hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammad وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته